bw'abadde ayanjula ebyazuuliddwa oluvannyuma lw'okunoonyereza kuno. Arthur Mugisha nga musomesa Imakeera ategeeza ng'okunoonyereza bwe kwalaze ebisoomooza bingi ebiremesa abayizi n'abasomesa baabwe okufuna mu kusoma okw'emitimbagano nga ne bwe kito kisaanye gavumenti okwongera amaanyi mu kubunyisa tekinologiya. That if the students are okay and the lecturers are not okay, still learning won't take place. Amyoka chancellor avunanyizibwa ku byensimbi n'enziruka ya University ya Makere Professor Alina Ito Henry era nga yakiikiridde Professor Barnabas Nawange mu nsisinkano eno. Akubiriza abasomesa okwagazisa abayizi baabwe okusoma baleme ng'okoma ku ddigiri emu kibayamba okuvuganya obulungi mu katale k'emirimu. The results that we are going to get from the PI will be relevant to other universities. To avunanyizibwa okulaba nti tubuuza abaana baffe basomi baffe ebintu bye baasoma nga bakozesa mutimbagano nga bakozesa zoom nga bakozesa mwele learning management system. Okunoonyereza kuno kujjidde mu kiseera ng'ebulenna ku ntono ssettendekero eno okujaguza nga bwe giweza emyaka 10 ng'esomesa n'okubangula bannayuganda. Jovan Kibirige yakusakidde eggulya lino ku lwa Bukedde TV.